omugana echemba de gamba twaliiza yo wano kasente abasajja abo nobadize mmere yaabwe notatwala mmere yaabwe nze sobola okukwata sente nenkuwa n'ogulira abaana akawunga nolema ate kugenda na mmere y'abasajja nolema ate kubeera ng'abantu bo bakulaba ng'ekirala ne bakulabamu ekirala simanyi oba kibi oba kirungi kyenjogedde kizikoko okusaidiyo nga tekikusanyusiza ne Allah yatusinga okumanya kirungi tuli mulamandaani leka tulabe ekyo taata kirungi nnyonnyonnyonnyonnyera bw'okikola oba ozannya ejje mutima tukikolerawo naye munange nange nagamba nga ndaba nkusumbuye nnyo emirundi mingi naye nga omusajja omulekamuuko mulekamuuko neyerowooza nange abaana ne bandajanira nendajana ku facebook okwo nalajana teriyampa makulu kale muganda wange kati otambulira ku piki otambulira ku kinkucukumu ogenda ozifune katikati sente ngenda kuwayo emiliyoni bbiri ogenda obagulire ebintu byonna katikatikati ebyo bikansolingirewo kati olaba wali tosobola olaba enankulabye ku supermarket eriko taufiiki enankulabye ku supermarket eriko taufiiki waligenzeewo katikatikatikati nozipiikingawo sente taufiiki ngimanyi bulungi mpabu winamba ya kojjo beyo omuntu yenayena gwengenda okukulagana naye ndabe wano butya bwentuukawo ngenda tetenkanya sitobola kulemwa nsindikirana enamba wallahi mbikansolingirawo neka tukyemadde nsabe mwana entambulanzi buzibumu lwaki togambye gundi keswit natera ku mobile money nze wano nembifuna ebintu wano kahoroseera wano eno kubabba abaana badde mbayina nga twategesedde tebagenda okufuna ebintu byabwe nze bali mbakansolingire kuba baŋŋambye kawungeezi saawa 10 kati bwe tubasooka mba mbakansolinze nange sikyagala taata naye justin kiba kyamera n'ovumirira n'ogamba kooswale otaase obulamu bw'abantu bannange onzanyidde kano nange onzijje ku musalabba ate kano tutandika tulukyuse mbagambe doni bahati peneza enamba